Welcome to the Wisdom Window with Pastor Aaron Mutebi. One of the sweetest things God did is that he did not give our enemies the full picture about our tomorrow. Mikwano jange, echimu ku bintu ebisinga obulungi Katonda bye yatukolera, nti abalabe baffe teyabawa kifaananyi kyaffe kituufu kye tunaabeera enkya.